abantu abiri mbabiri be baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu ebukuyanga bataawa oluvannyuma lw'emmotoka y'ekika kya taxi gye babaddemu okuba neyefula emirundi esatu ku kyalo kyewamala ku luguudo oluva emityana okudda ebukuya. Abantu abasinga ku babadde mu mmotoka eno bafunye ebisago eby'amaanyi ku mitwe, emikono, amagulu n'emigongo. Mu ddwaliro ly'ebukuya gye baddusiddwa okufuna obujjanjabi obusookerwako basanze tewali wadde eddagala erisookerwako era ng'abantu abadduukiriza balabiddwako nga beesondamu ensimbi okusobola okubafunira eddagala erisookerwako. Aina olukumi aina ebitaano tujja kuba basanyufu nnyo. Bamaama bataata tusaba buyambi. Babasawo bafubye okulaba nga bataasa obulamu bw'abantu bano era nga n'abamu basindikiddwa mu ddwaliro ekkulu emityana. Abamu ku bantu abagudde kabenje kano batubulidde kwe kavudde. Tusanga traffic netuyimiriza. Driver n'agaana okuyimirira abadde atise nnyo. N'akyama mu kyalo. Musajja n'avuga emmotoka tugenda tune mabega ng'erejje tugoba eya poliisi. Pakende tutuuse n'ebukuya weegwiridde. Netukuba enduulu ne tugamba driver vaamu mu taxi, yimiriza taxi. Oduke fo tuleke mu taxi. Driver n'agaana mpaka okutuusa watutuusiza ku kabenje. Abatuuze b'ewamala awagudde akabenje kano nabo batunnyonnyodde ku mbeera eno. Emmotoka eno yennyini mbaddemu abasaabaze nga bajjudde, omusajja n'agitomeza ekifunvu, patrol ejja n'eyimirirawo. Ekimufa kitunyiziza, teyina wadde n'omu kubamu abagudde ku accident beetutteko. Olumaliriza yeetadde emisinde ng'edduka. Babajerwa amata babuusa disitulikiti etali yaabwe, batugobera abantu baffe. Ffe patrol batuddamu zirabako tugenda zikuba ku mutwe nabo baffe. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ky'ewamala Norbert Ochom avumiridde ekikolwa ky'abasirikale banne era n'agamba nti kyakwongera okunoonyerezebwako. Kye balina okukola okujja okopolola ennamba ya motoka edduse ne bakubira poliisi eddako esobole okugi-intercepting oba okugikwata. Naye bakoze ekintu ekikyamu ennyo okugoba motoka eyo era we bamaze ogigoba motoka n'efuna akabenje. Bo ne bayitawo buyisi tebasobodde okuyamba abantu n'ekyo ekibadde kikyamu.